tetumanyi obeera nji ffe aba Uganda bwe tubalaba nga bannaffe beeru tubalaba nga batusukkiriddeko so nga tuwulira bannaffe abagenda mu nsi ez'ebweru tekibabayisa nga kikulu naye lwasi batukajjaddeko ennyo mu nsi yaffe okutubuuza we tutuula ge nange okumpita ku lunaku lw'abakyala wano okw'ebirowoozo byange oba obulumi bwange wano emulanze kkooti gya Nabuuso ate ndi chairperson ku kyalo ekyo ekibonaabona buziranjo bukiri mukono ku disitulikiti y'e Mukono Gombera na Kisunga mu Lukana Mayuba ekyalo buziranjovu tubonyebonye okuweza emyaka nga 18 naye nga babonaabona okusinga n'abakazi kubanga kati twatukanga n'okulumbwa abasajja b'oyo omusajja aliki John Wright eyagula ekitundu oba abakozi be nga balumba abakazi ku nnimiro ne babasikako enkumbi omukazi n'alwana oba agizingidde magulu ne bagimusikamu naye nga tebatera nnyo okulumba abasajja naye nga batera okulumba abakazi mwabanga muli awo musimbye emmere bajjanga okusaawa emmere ey'abakyala gye balimye tebaakomanga ku ekyo nga batwala abantu okubasiba awatalina kwebuuza ku LC osalimbidde mu bifo by'omuzungu kati awo ne twebuuza omuzungu oyo bwe yali ajja ewaffe teyasooka kwogera naffe ntoba twetegese okuva ku kitundu ekyo asobole okukikozesa naye n'ayagala tukozesemu foosi tetukkirizibwadde okuyingiza akasabo ka simiti twali tetukkiriza kati kyejje tukkirizibwemu madamu gundi namayanja bwe yajjayo okukyali kyaffe kiriko ekkubo limu erudda n'erudda kyetooloddwa ekkubo limu lye litufulumya eri abakozi b'omuzungu kwe babeera ne bakola bereje bayinza okugamba nti gwe toyingira oba ofulumye toyijja tokomawo awo entalo ne zitandika ate bawewera okugyawo omuti guli nga bakulaba ojjawa ne pikipiki eryo ekkubo lye mbabulidde ne bategawo we batya omuti abamu omwana n'abuuka omuti n'agweri olwo afunye ekisidenti ekiruma abantu bonna obeere musajja kikwata ku mukazi kubanga omwana we bamuteeka mu kkomera omukazi osula otunula omusajja yakeebaka omuggalo we gwajjawo abantu bonna baasanyala mu bye bakola kati gugenda okugulwa buli omu yeekanga bwekanza alina akatiika ayagala akatemi omwana agende ku ssomero ako tekamukkirizibwa kukafulumya kati ne tubeera nga tuli mu katu ebigambo tutambudde mu ofiisi nyingi ofiisi zetutuukamu oluusi olw'obwavu bwa ssente tusobola kuzisasulira zeetaaga balooya ssente zetutalina kusasula balooya ate looya otomuwe ssente akulagajjala ne tubonaabona nga abatali kwaffe tukubye emiranga buli wantu oluusi ne batuuka n'okutweta ye bane lwaki mutukubirakubira amasimu ate nga buba bulumi omuntu okusinza ennyo tekuba kunyumirwa buba bulumi bungi naye ate gwe omukufuzi bw'ogamba nti lwaki munkubirakubira amasimu olwo tukole tutya okulaajana kuffe tukutuuseewa ffe bannayuganda nga mwe mutukulembera tusaba mutudduukirire ekintu ekyokugambibwa nti omuntu abe n'ekibanja ate ne nanyi ttaka mbeeko obuyinza ekyo ndabanga mu Buganda wano ekiganyi tusaba gavumenti n'obuwombeefu n'okutulumirirwa esalewo buli muntu emu ekyapa tuwulirayo ssente zisasulirwa ffe nga tubonyebonye teri atukwata ku mukono tulituuka ddi bw'ogenda n'ogamba teri abafuzi abajja omulala n'ajja nga wanuupu omulala DPC omulala NRM bonna baza okukulyamba olwo ne balyoka bagamba ha kati ate gundi nga wakutteko ate kati nze kirabika nga gwali ku luyi bwewa gundi olwo kati gwali mu kinnya gwe basikayo olowooza banakusikayo ne bakugjayo kati bazze mukayanira bibina ate gwe yagala buyambi kati olwo n'ebyobadde oyogera ogenda okulaba nga gwobadde wekubyeko akayuse akuvuddeko kati awo n'ogamba tuddewa nga tubonyebonye ffe tuliko maddi tubonyebonye ffena tulwadde puresa abaana abo basiba mu bitaliimu kati kyebajje baweweeremuko katono omukozi w'omuzungu waakola ekikyamu tavunaanibwa tatwalibwa mu makomera ffe akantu okugamba nti kibanja nga tebalonda neki n'akakiiko akali ku kyalo akagulira abananyi ab'ebibanja okulaga ab'omuzungu nti wano wemuyita omuzungu baamugamba siba difensi ku kitundu kyo ekyo okusiba obusengenge yabuteekanga ku bikookooma ku bikookooma enkuyege nzibulya ne bugwa bwe bwagwa baga nti abatuuze mwe mubusudde kwegamba nti olwo ne batwala abantu ne babasiba saba okusiba bakugisayo ssente tojja kufuna n'akali ku bwereere obwavu ne butubaako guni namayanja agenda otuyita munansonyiwa ekitiibwa kyate nkyerabidde we bamuyita ogenda okutuyita mulaajanidde nnyabo otuyita naye ffe tuli baabo abatalina ssente zikututuusa Kampala tubadde tukusaba nnyabo ojje mu kitundu kino
oba olabe omufi yenna asobola okujja ajja amala ensonga zaffe nga tuli kuno naye n'abantu abamu bakadde abalala balwadde ekyo nakyo kyatwalibwa nga kivumu ye bannange tuneekulembera anye n'atukulembera n'atujja mu bunya nga tuli wala nga tuli wala n'omuntu aba tuperuse tuperuse lwa langi yaffe n'omuntu abankadi yesinga nkyali muto mu musajja omuzungu Johnny Wright atumazeeko emirembe kiyali badde na Wright yali badde wrong.